kumutwe ekikope kyange kiyika obulungi n'ekisate bireme nga genda nange bannange tubasaasidde nnyo abantu mwenna abantu b'ekkooki mwenna okulaba nga omukulu muzeeyi kulubya ow'ekitiibwa atuvudde kuma kitalo nnyo era kitalo ddala ayina bingi byabadde nabyo ebiyinza okutwala mu maaso histore akolagana n'ekitundu kya ssaabasajja kabaka ekya kkooki omukulukulu ya byonna abadde abirina twagala bannange ssaabasajja ayagala nnyo omusome abaana kubasome nekyo abaana mubategekere wekennyini kwolina okubeera omusomesa nnamba emu okutegeka omwana wo mu makaago ate n'omutwalana eku ssomero infact ekkovu weriyita ewantu olaba nti wano wayisewo ekkovu omusungu kyayita legacy taata alese legacy